Embeera mu nsi yonna weegenze eyongera okukaawa naddala ku ssenyiga korona. Abasawo abaawano nga beegattira mu kibiina ki Uganda Nurses and Midwife Union olukirabye nga kikaaye kwe kutandikawo app egenda okuyamba abantu okufuna abasawo ababali okumpi. Gavumenti ekuyambe ekkirize app eno mu mangu kubanga twagala kuregisteringa banaansi bonna baggweyo. Link weeri eri ready twagala gavumenti ekkirize link etandika okukola nga banaansi bwe beregisteringa bonna abalina ki abalina amasimu ate nga n'abantu ba bulijjo bwe beregisteringa. Okusinziira kwakuliddemu enteekateeka eno Anita Birungi basazeewo okutandika app eno olw'obwetaavu obuliwo mu kulwanyisa ekirwadde kisenyiga korona. Katolede twamanye bwereyo muli ku panic, fena tuli mu panic, tulowooza tulina nkikyate tulina stress ku lw'obulwadde buno naye singa app eno etandika okukola ekigenda okubaawo nti singa oba olina flu oba omuntu alina kofu nsobola kujja nekkebera nenkuwumuliza nenkugamba omanyi sigala awo togenda mu ddwaliro. App eno ogiteeka ku simu yo ekuwa amannya g'abasawo abakuli okumpi singa oba ofunye omuntu yenna ateeberezebwa okubeera ne ssenyiga korona oyambibwa mu bwangu. Embeera ya ssenyiga korona wejjidde nga n'embeera y'abasawo mwe bakolera si nnungi kubanga ebiseera ebisinga babadde bakaaba olw'ebikozesebwa okuba nga tebiriiyo naddala mu malwaliro. App eno empya abasawo gye baleese esuubira egenda kukozesebwa buli muntu okulaba ng'afuna omusawo oba nnansi ku kyalo okumuyambako singa ekirwadde kino ki coronavirus kiba kimulumbye. Ekolera ku ssimu ng'esobola okuba nga ekulaga obuli musawo waali mu kyalo kyammwe w'obeera wasula so that nti bw'oba olina omulwadde gw'oyagala kuripootinga olina omulwadde gw'olabye gw'olaba nti osuspectinga osobole kugendayo omwasesinge then ekiddako osobole kukubira bekikwatako oba gwe kennyini okulaba nti otegeka okumutwala mu ddwaliro. Mu kiseera kino abasawo bongedde okulaajanira gavumenti okubaweereza emisaala gyabwe naddala mu kiseera kino ekijjudde okusomoozebwa. Chris Malimusemakula, BBS Refina, gambuuze mu ddiiro lyo.